enguudo ezikubiddwa kolasi, amayumba g'abantu n'ag'ebitongole bya gavumenti ez'ebitundu n'eza wakati. Kino kiwaliriza akakiiko k'eggwanga akalwanyirizika eddembe ly'obuntu aka Uganda Human Rights Commission okuvaayo ku nsonga y'emu eno. Baali balina pulaani zaabwe ez'okulaba nti balina kye beekolera bafune essente ezinaabayamba, na pulaani ezo oba ne bye baali bakola byataataganyizibwa. Kati kye tukoze lwaleero, tuvuddeyo okuvumirira mufuse kuvumirira yonna ebintu ebyo byenjogeddeko ebyakolebwa ne bityoboola eddembe ly'abantu. Ssenkulu w'akakiiko kano Dr. Katebalirwe Amoti Wairumba agamba ebikolwa eby'okutyoboola eddembe ebyaliwo ssabbiiti ewedde abivumirira. Bwe mpuliranga mukireportinga mwe ekitongole mukitwalira wamu ng'ekitongole kyonna kikoze kityobodde eddembe ly'abantu, nze njogedde kubamu ku bantu abakola mu bitongole ebyo oba be babikola oba ebirala ebyatyobola eddembe ly'abantu lyakolebwa abo benyina abenyigira omubwegugungo. Katebalirwe era asaasidde famire z'abo abaafa, abaatuusibwako ebisago n'abaayonoonerwa ebintu byabwe. Wano w'asinzidde n'asaba bannamateeka bekikwatako okukangavvula abo bonna abaaviirako akeegugungo kano, olwo bannayuganda basobole okufuna obwenkanya. Tunga bino tubivumiridde kubanga byavuibwamu abantu abamu okufiirwa obulamu bwabwe. Twagala okusaasira abo bonna abaafuibwa abantu baabwe. Tubasaasidde nnyo, Katonda abayambe ate abagumye. Tusaasira n'abo abaafuibwa ebintu byabwe mu ngeri emu oba endala. Ono asabye bannabyabufuzi abeesimbyewo ku mitendera egy'enjawulo okuva ku Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni okugoberera amateeka g'akakiiko k'ebyokulonda n'aga COVID-19, era yeebazizza abo abaagezaako okugatuukiriza kubanga obutabigoberera kye kyaviiriddeko embeera y'obutabanguko abantu abasoba 49 ne bafiiramu. Nyeebaza n'abakulembeze b'ebyobufuzi n'okusinga aba beesimbyewo ku bwa pulezidenti, kufuuka memba ba paalamenti, kufuuka ba councillors, bonna abeeyisizza omu ngeri ennungi eraga ekyokulabirako ekirungi ku bantu abalala be bakulembera. Akakiiko kongedde ne kasaba bannayuganda obuteetaba mu bintu ebitabangula eddembe n'emirembe gy'eggwanga ly'abantu mu Uganda. Buli omu kimukakatako okulaba nti tugoberera amateeka, ate byonna bye tukola nga tweyagalira mu ddembe lyaffe tulyeyagaliremu, naye tulyeyagaliremu nga tetutyoboola eddembe ly'abalala, nga tumanyi nti constitution yaffe egamba buli omu alina kweyagalira mu ddembe. Maria Dana Namiro, Sara Nakandi, STV Select ey'enjawulo.